Ugandan lifestyle, la manya nze sigawa mulishiri. Mwebale kulaba kusano kukubedede mbozi zo na. Zitubela tupatelede wa nukule lifestyle media. Zero msafzile mchenda mokaga kaga mwana nata na mbili. Namba joo itako goe na ya galo kusalo mbili kusa. Nuku janjabi wa uradu wa ausas. Na uwe ya gala okufuna. Edaga ili kuyamba kumchisengi. Katino no. Waliwo omuti gwe mwalabye ku social media. Omuti guneno nga mwatu gwabo abeddira olugave. Era nga baddukidde mu kkooti ne bagamba nti tusobola kubanga government tugisabye etuliyirire obukadde bitaano. Yo neegamba nti egenda tuwa obukadde buna mu emitwalo nkaaga. Tubeera tetukola ng'ate mu butuufu basobodde okubanga batemawo omuti gwabwe. Ogw'omusambo ogumanyikiddwa nga Nabukalu. Kati nno baneeno akiddiridde okuba nti omuti guneeno bakinoganya nti nno gubadde gugezaako nnyo okuwa abazzukulu emikisa anti abazzukulu beebo ababeera basaba akosa n'okuwa abakyala enzaalo kasita ogendeyo nga mwatoto zaala. Omuti guno osobola okugusaba bwe gutyo ne gusobola okubako bye bukuwa. Nonno baneeno ku lunaku olw'okuna we baagezaako okubanga basala omuti guneeno banga greda esula omuti guneeno gwagaana abasamize abaali okumpi nga basaakanya ne bagamba nti mwattu jajja Nabukalu tasobola baganya kusala ogwo muti kugwa wansi ku ttaka ekyo mwerimba. Bwe batyo ne baleeta abasajja abajja n'emisumeeni ne basala guno omuti okukakkananga guli wansi ku ttaka. Mu 2018 ekitongole kya UNRA kyaleeta oba kyatandika okuzimba oluguudo lwa Busega Mpigi Express. Olwo oluguudo nga luviira ddala we Busega okutuukira ddala Mpigi nga walaba oluguudo lw'Entebbe. Mwattu okusobola okugonza ku mugotteko gw'ebidduka oguli awo ku luguudo olwe Masaka. Yes. Kati batwogerera oluguudo luno lwakamalirizibwako ebitundu 15 ku buli 10. Oluguudo lwe lutekeddwa okugwa mu May 2022. Sawa zineeno kiraga nti nno bagenda kubanga balumaliriza mu myaka egy'omu maaso. Kati guno omuti gyegimu ku gyali giri mu kkubo eryo obalina okuyita oluguudo. Jukira oluguudo luneeno lwali lwakuyita eno maaso Nabbingo n'ewalala. Naye bwe batyo ne balabanga singa baba bagezezaako oluyisa eyo maaso bagenda kubanga baliyirira abantu bangi nnyo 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 ne basalawo balukyuse route ne baluyingiza eno munda. Omuti guneeno gusangibwawo Mabuye Katende nga kino kiri mu district eye Mpigi. Yes, Mpigi, that is Maokota. Isaza erie Maokota. Guno muti bagukiririza munnyo. Eranga bagamba nti nno mwattu mwemuli ebintu ebisinga obungi ebibabeeza. Ujukira mu nsi muno mulimu abantu bangi nnyo buli omu abanenzikiriza ye. Wali aba abakafiri nga bo bagamba nti omuntu kasitafa ebibye bibeera bikomye. N'obeerawo ffe abasiraamu nga tumanyi nti Katonda gyali. Era olunaku lw'enkomerero ssaawa yonna lusobola okutuuka. Waliyo ejjana ne jahannamu ogwo gwe muliro. N'abalokole gye bali bagamba nti mu butuufu Kristo oba Yesu oba Yesu mwana wa Katonda era mwattu gwe tulina okuyitamu. Then n'abo abakatuliki n'ama abaddiini bonna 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 abalala. Kati n'abasamize nalyo libeera ddiini nga bo bakkiririza mu ekyo asobola okubeerawo nga inende kuye aine nsasize ekibbo kye n'ebirala nga byasaba kyayagala oba ne kimutuukako simanyi oba tekimutuukako naye nga bo balaga nti bibeera webityo bibakolera. Kati omu ku be babbulamu omuti guneeno amanyikiddwa nga Sara Nabukalu yategeezezza nti nno okuva UNRA we yasala guno omuti bwe batyo yasobola okubanga aziba eriiso lye era nga agamba nti eriiso lye erimu alyaziba olw'okuba nti bajjajja balina okubanga mwana wattu banyiga. Era n'omulala asamirira omuti guneeno
ngano no ye na ye muzukuru wa ndugwa ategere keseko ya Isaac Mochibi yeregezeza ntino okuva reyatandika okusamirira omuti guneno ogwa Nabukalu yagamba nti gukoledde oba gumukoledde bingi nnyo era ye agutenda kati bakomplaininga bagamba nti singa UNRA yasobodde okubanga ebaliyirira miliyoni bitaano babadde basobola okwegayirira ne baguteeka mu kifo ekirala naye baganyo bawa sente ne babajeregerera ne babawa obukadde buna mu emitwalo nkaaga era waneno kyekyawaliriza omwami amanyikiddwa nga Hussein Katamba naddukirawo mu kkooti ey'empigi nonno bwe bityo kati sofa webiri bannange ebyo mu ggwanga gyebiri omuntu n'akugamba nti ogwo omugga gwajjawo buzzi ekyo ekitoogo waliwo eyakaaba ne kijjawo oyo yazaala ttimba kale tetujja biwakanya bisoboka okuba nti gyebiri ababikkiririzaamu babikkiririzaamu kati ne baneeno bakkiririza mu muti ogwa Nabukalu kuba bagamba nti gubakoledde ebisinga obungi naye mwattu ekitongole ekyo ekyebyenguudo kyagambye osaaga ffe tujja kugutemawo tusobole okubanga tugusuula miti mingi nnyo gye bavuddeyo ne bagamba nti nno egyo jjo gya misambwa gyaki waliwo n'omuti omulala oguli awe namuŋoona nagwo gwogerwako nti omuti ogwo gwa misambwa gwaki era baneeno bagamba nti bonna abaabadde mu lukwe lw'okusala guneeno omuti bagenda kubanga balaba ekinaabatuukako era ne bagamba nti mwegendereze kubanga kye mwakoze kyanyiziza jjajja Nabukalu ekinaabatuukako munaakiraba kale ffe katulinde tulabe ekinaabatuukako oluvannyuma tujja kukomya amawulire tugambe nti abasala omuti kye kirune kino ekyabatuukako nze sigaba muli kiti.